Zali zimbye amalwaliro ameka, zali zimbye amasomero ameka, zali zimbye enguudo meka, bingi. Obuvunaanyizibwa bwankwasibwa nga leader opposition kulondoola mirimu gya government, to keep the government in check. Era Oweekitiibwa Nabbanja olumala omubongako era nga mutwaliranga mugamba kino ne kino ne kino. Kubanga bwe buvunaanyizibwa obwankwasibwa. Oweekitiibwa Nabbanja baneetulwanyisa enguzi. Ebyaddala ebyalaali oli sister wa Kyagulanyi nkusomeramu nga sikutya. Ensonga ey'enguzi yegenda okusuula eggwanga lyaffe. Sente bwe zibbibwa, amabaati gabbibwa, ate naago gali mu ofiisi ya Nabbanja. Ebintu bino biswaza. Ate kaakati ne Parliament naffe tutandise ate okugira. Tutandise okwonooneka. Bane mutusabire. Tubeere n'omutima ogumatira. Noba ng'omalwa. Tuba oli mukulembeze. Olina ekifo ky'olimu. Ofuna omusaala. Ne allowances. Ezo zikumale. Tokwata mu ssente ya omusolo. Eyo erina okuzimba amalwaliro, enguudo, amasomero n'ebirala. Ensonga eyo si ya byabufuzi. Ya bannayuganda. Era nalirowoozeza nti n'aba NRM baali gikubidde mu ngalo kubanga nabo baagala services mu bitundu gye bali. Bishop, tusabire nnyo nnyini ddala Katonda atubeere. Tuli ku nsonga ey'okuzimba. Muganda agamba katono kazira mu liiso, si weewaawo. Engeri gye